Thank you.
Awangale ayi Ssaabasajja Kabaka Magulu Nnyondo. Awangale Ssaabasajja once again tumukulisa bamukulisa Ssaabasajja omanyi njagala genda mpola nze ndi mujjwa amatekkera ag'omulundi guno nate era twebaza Katonda omulungi ow'ekisa agamutuusizaako. Weebale Mukama, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Weebale kulwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Empalabwa mugimanyi? Mumanyi muyimba buyimbi empalabwa ye empologoma envubuka eyo tewali kigiyimirira mu maaso, buli kye bagamba nti yiiyo mbiro. Maaso moogi alaba bye tutalaba. Ebiremu nantalinnya mu kateebe, akateebe okamanyi ebyo ffe abakwira mu kyalo ffe tubimanyi. Wabaawo ebitosi naye nga wawanvu nga bw'ogwayokka nga basobola okukulimbalimba n'olinnyawo n'okkirira n'ogwayo, ye talinnyawo. Waliwo eyalinnyamu awo mu myaka gya 85 n'alemerayo n'agamba mumundeetere munyambe muleete Ssaabasajja, ng'ebiseera ebyo Ssaabalangira n'abagamba mumuleete yabanzija wano mu kateebe. Ssaabasajja n'ajja n'ayingira ensiko n'atereeza ekintu ng'olutalo lugaanye. Gwe kulwakuba ono yatwala ebitiibwa byonna, olutalo lwamumenya n'alemererwa nga Buganda emulemye era. N'agamba mumuleete, Ssaabalangira n'ajja. Ye n'asobola okukiruka kyonna kyonna n'abagamba kino n'agamba kati gweyimirira wali gutega wano. Ye yawa position ne bajjayo zikulagi ng'ali ku ttaka. Kati ate gwe yayambako luli kati atayagala kuba zikulagi ku ttaka, amaaso ku lutimbe. Omma wangala nnyo ayi Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Nzaani omujjwa mu luggya lwa Buganda ebweru. Gwe kasooba nga wagenda kukola Buganda oli bweru, kasooba nga oli Kampala. Era abasajja bakola constitution ne bagamba no, Buganda teri mu Buganda teri Kampala teri mu Buganda. Wamma bakulimba bw'oyingiranga e Kampala ng'omanyi oli abroad. Gwe tofa ku kyakulinnya nnyonyi, oba otambuza bigere oba ovuzeewo kagaali, gwe manyi otuusa abroad. By the way, ako nakoleka nkajjirewo ddala. Omukyala yeeyanzizza nnyo oli omukyala omukadde bamuweerezaayo awo ensawo y'akawunga agirabye leero gye baweereza eggulo, asuze enjala asiibye enjala, ataddeko leero essimu nga nnoonyaako agenza okulaba n'agamba bannange. Bambi mukwano ow'e Boston, thank you so much. Mukama akuwa omukisa. Omukyala message agifunye leero akweyanzizza nnyo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 31 omwezi ogw'omusanvu omwaka ogwa 10 z'ennaku z'omwezi emmeka? Musooke mulindeko 31 mulindeeko nammwe ate. Leero ennaku z'omwezi ziri mmeka? Ziri 3. Leero ziri 3. Ennaku z'omwezi ziri 3 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2021 mugumu. Njagala kudduka sipiidi nnyo ngenda kwongereza ku video y'eggulo. Sorry abantu mwenna be mbadde mpereza video nga tugitemyeteme n'abaginsabye video yagaaniddeyo. Ne yaleero babagikoze kinange simanyi ba admin abakugu bonna bagezezaako gijjayo, video yagaanye era leero tetwaweereza video n'emu. Okuva eggulo bagitetenkanya paka n'olwaleero bayiye software yenna ne downloadinga apps ez'enjawulo. Abantu abasoba mu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 video yabalemeddeyo. Kati tetumanyi ki video kiyabadde. Omuntu yenna agyagala nga agikusaba kubanga nali nagiranga mu video eri, kakati waliyo abagyagala ababadde bagirabira mu pieces. Mugende teekako kaddata ogende ku YouTube oba ku Facebook jojo gisanga. Ekyo nkimaze. Njagala kujjawo akalango kano katono nnyo. Aba UK chapter London muyinayo
abazungu bagiyita ki barbecue, abannakenya bagiyita nyama choma, abalala bagiyita muchomo. Is it? Mugiyina enkya ng'ennaku z'omwezi 31 ya kufundraisinga ssente ez'okukola emirimu gya NUP ku kitebe. So oyanirizibwa wenna wooli ne famire y'okujja egenda kubeera ku Alban Street, Alban Road, Badges Park entrance. Ogenda kusasula £5 ojje ne famire yo, osasula £5 zokka ojje ne famire yo ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Buli kimu kijja kubeera okay. Sente ezinaavaamu za kukola mirimu gya NUP. Osobola okuba ku namba zino wammanga singa obeera olina kyoyagala okumanya. Enamba eri 0749 yes 0749 94 42 29 74 oba osobola okuba ku 0794 75 05 72 then 2. Zezo namba zosobola okubako osobola okubanga omanya ebisingako awo. Ekyo nakyo nkijjewo akalango nkajjeewo NUP chapter UK mwena mukuŋŋaane tukole emirimu gy'ekibiina. Awo wennyini wenjagala okujja, awo wennyini wenjagala nsimbule ngende ku birala. Waliwo ekigundi ekitandise okuyita ku Facebook n'awalala wonna. Gavumenti ya Museveni yakoze bweti efulumiza olukalala lw'abambassadors n'efulumizaamu General Secretary wa NUP Lewis Rubongoya, era amasimu ne gatandikirawo okuvuga. ASP mulaba, abanyankole temuli bangu, naawe wennyini toli mwangu kuba ate Rubongoya bwe baba bamuwadde. Omanyiza era abanyankole nabalaba nze abanyankole mbatambulira mabega siyagala kubabeeramu kuba kakati Rubongoya wa NRM. Wulira bakulimba. Nabagamba wano musome ebyafaayo mujja kutegeera ebintu ebiriwo kati. Museveni yagamba agenda kudda mu nsiko, agenda tukola eby'omu nsiko. Nabagamba wano era n'abamu kumwe mukimanyi, Museveni yadduka n'ayingira Tanzania nga Amini ye president wa Uganda. Mwalimu abantu abali royo ennyo nga balisistinga Museveni tatabangula eggwanga, nga yabayingizamu ebyokutabangula gundi eggwanga, nga abantu bali mu mirembe gyabwe ku mulembe gwa Amini. Museveni yakolanga bw'ati, bayimiriranga Tanzania ebiseera ebyo nga message bw'eba etambula eyita mu post offices. Nayimirire Tanzania nawandiika ebbaluwa ate olwo nga ne gavumenti ya Amini etandise okwekengera buli muntu, erina abayeekera abagiyeekera nga buli kitereke bakisumulula. Bamuseveni ne bayimirire Tanzania ne bawandiikira omuntu ali royo mu gavumenti ya Museveni ayimini eya Amini nga abayeekera Bamuseveni bayimiridde Tanzania bamuwandiikira. Munnange weebale nnyo, weebalire ddala musajja gw'otuyambye, toba kubeera gwe singa twafadde enjala. Naye weebale nnyo, weebalire ddala obuyambi bwonna bwatuuka, n'emmundu ziri 7 ne kapisita akatono byonna byatuuse. Era weebale nnyo, Mukama akutuweera omukisa. N'ateekako omukono nze Sheikh ani Kasimu. Museveni yabikolanga Tanzania, kati ate nga n'Amini kye yakoze mu post office nga yataddemu aba ISO ab'omulembe ogwo babayitanga research biki? State research. Si beebo walingawo state research n'ani omulala awo ng'alina intelligence era nga egundi olugisumulula bwe bati. Amini n'agamba noono wange yandyamudde olukwakolagana ne Museveni n'amukwata n'amusalako omutwe. Namusalako omutwe naye nga Museveni akimuzannye buzannyi. Kati akomyawo bipolitics by'omu 7. Museveni oswadde eno generation giraba edduka.
baleta biri politics byabwe ebyomu nsanvu bakulimba mbuno olofena kakati tukyuke tukwate mundu tuzitunuze lubongo ya beerawo ate webale kutulidinga mu kube tufu. Hey, oyo Secretary General senga ffe tubadde tumulonda tubadde tumwongera ekisanja oyo ye Secretary General gwe twetaaga. Hey, addira Besigye ekifo kye mu kifo ky'okukiwa Besigye RDC we oyo yamutulekamu tugambe kati mbu Besigye ye mutuufu lubongo ye mukyamu ekifo kyo kiwe Besigye yatalina mulimu. Hey, Besigye ali awo talina mulimu. Ekifo kyo kiwe RDC we kiwe Besigye mukolaganye naye emyaka 10 ameka. Kati ayagala mbufe twefuulire lubongo ya ffe twagala lubongo ya. Twagala lubongo ya. Ekyo sikyogodde kulwa kuba nti mpolereza lubongo ya kulwa kubanga munyankole. Eyo politics Kyagulanyi His Excellency yamutujjamu oyo w'abanyankole simanyo w'Abaganda simanyo w'Abakyoli nedda tuli bannayuganda. Tusooka kuba bannayuganda okubeera abanyankole. Tusooka kuba bannayuganda okubeera Abakyoli. Tusooka kuba bannayuganda okubeera Abasoga. Busoga teina passport. Ankole teina passport. Gwalabyeyo passport eriko mbuno the Republic of Ankole. Tusoka kuba bannayuganda ebyo Museveni yabituleetamu ffe twagala lubongo ya oba omuwadde ekifo ffe twagala lubongo ya. Ebyo bipolitics byaggwako. Kati bano nabagamba Kimbugwa akolagana ne Museveni era gwe yakolagana naye okwokya Owino muwakana Kimbugwa akubye lubongo ya namulemerawo kakati bazzeeri era kakati awo ki NN kigenda kubeera awo simanyi NN lubongo yabamuwadde bulijjo tubagamba baagala kukomyawo ekyo ekiboozibozi kibuutikire gundi twagala lubongo ya ffe twagala lubongo ya era ye Secretary General waffe. Hey, kwata omulimu gwogenda oguwe Besigye bwewawadde ani ow'ekitiibwa ow'ekikolimo Nabbosa Ssebuggwawo tewamuwadde naamuli ati muwe omuddize n'engatto ze bonna genda ng'obawa nandala mafaabi bwe wamuwa walaba tuyogera ki. Ife Secretary General waffe gwe twagala gwe nebona yagala okumufeebya nebona yagala okumuvunza eno generation eraba bewasazisa mu nsala eyo bewasazisa bewattisa ebyo ku mulembe gwa Amini twabisoma tubimanyi kati. Twabisoma atulaba tusoma byaliwo ku mulembe gwa Yesu tubitegeera naye ate bino eby'omu nsanvu bino byajja wala mu nsanvu. Kuba ate nali mbulako emyaka mitono nnyo Amini yavaako 79 nze nenzija mu 81 kabula katono bwe kati musangewo kabula katono Amini musangewo kakati gwe Museveni wummuza oba wali akikukolera omanyi akola ebintu by the way mu bantu ab'okulaba kambabuulire Faziru bw'omulaba tomuyitako omanyi nze research eyange njikola mu Bayibuli. Gobobeki oyina kibuze kyo mu Bayibuli jangu kati bwo yagala research simanyo wachi gende wa Fazil omanyi NUP ina abakugu bonna bwo yagala security alert oyagala okumanya kulada oli luddawa kulada ya Museveni oli luddawa duke emisinde gende taki buza lumbuye bwoba toyina namba ye jango jinsabe security buza lumbuye ticha wali ajja kukuwa ekikwatagana mu security. Bino research simanyi company ki yakoze etya eno infere eno biki Faziru bw'omulaba tomuyitako kakati Bayibuli jangu wano. NUP buli kimwe ekiyina oli mulwadde gende wa Serukenya buli kimu tukirina kiki ekyala kyoyagala ngamba nga sinagenda mu video y'olwalero nkulagirire ewa buli muntu gy'oba olaga. Buli omu mukubuulire gwe jangu wano gwe jangu mu kabokisi ngambe ndi nti nkubuulire kati mu NUP gende wagundi mu NUP gende wagundi bonna nja bakuwa. Bwoba oyagala y'omwana omuwala omulalu agenda okukuterereza ebitunga nga tasaaga tumuyina. Waliwo omwana ali awo mu NUP mutonotono bwati bamuyita mumutegedde sijja mwogera linnya jjo yagize ekifaananyi ng'akutte embuzi bwati n'agamba naye bannaye n'omusajja anampasa oyina ebizibu Sharon bw'omulaba dduka tewali gwe tutayina mu NUP
now ekyo kya Lubongo yankijjeewo kati leka mbabuulire okumanya ng'eno gavumenti bipolitikisi byabwe tebakyamanyi na bye bakola ife ab'NUP abataasoma abaagala okutabangula eggwanga abayeekera ababbi abakwasi b'abakazi atuggyemu ambasada kati katukubireko mu ngalo Museveni oyina ekikyamu ku mutwe oba omuzimu gwa Museveni gwe gukozesa omuntu kubanga oli by the way abantu mwenna abasemberedde state roads zonna mu ggwanga kuba ayina eye Katakwi ayina eye Mbale ayina eye Nakasero omanyi state buli wamu ayinawo state roads bw'owulira ekiwunya tubuulire bw'owulira ekiwunya otubuulira kubanga omulambo gubuze omuzimu guyina gwe gwakutte atuza mu bipolitics biri eby'omu nsanvu gwe bw'owulira ekiwunya tugambe nti naye bwe mpita ku state road wano waliwo ekiwunya Nakasero wote wawunya kuba boda zisibaawo nga zizunga senga twakiwulira dda mwabali mu state road ezo simanyirira Katakwi Wawa Zombo Wawa tubuulireko nti wano waliwo ekiwunya omulambo tusobole okuguzuula amangu balowooza mbu bwe banadda mu bipolitics biri ebyekinaana tugenda kujja kati mbuuza mwatugamba tuli bakwasi b'abakazi kakati mukwata mutya ambasada ne mumujja mu bakwasi b'abakazi agenda akwata abantu b'abandi ebweru w'eggwanga kwegamba mutandise okupromotinga reepu ebweru w'eggwanga mwebale nnyo mwebalire ddala basajja mmwe muyina emitwe omanyi politics tetugenda kumumanyira eri simanyi muki simanyi nyina diguri mu political science doctorate nedda fe politics tumukomyawo wano byonna tujja bi-interpreting nga tubitegere mu mbeera zaffe eza bulijjo bagamba tuli babi fe olupapula lwa gavumenti buli lwe lututeeka lwe batukubako eggulire mu mpapula za gavumenti simanyi New Vision biki baba batukutte n'ebintu ebikola bomu mbu simanyi chemicals zino bomu zino ziraba zino bomu zino ziraba zino zonna bino byonna abaana babadde bagenda kukolerera bomu aba NUP kati ate muddira mutya omuntu abadde akulira okukola bomu mu ggwanga mu muwa obwambasada ebyo ebintu byombi bigatta ekituufu kyeki katubakubireko mu ngalo oyo politics mumuzeyo tuli mu politics mupya kati tulwanyisa nnumba ogiwulire kutema pa nononya n'ekiyumba kyayo nga tokiraba ebyo ebiboozi ebyo simanyi mutuwadde obwagundi ne bwe munabyogera ne bwe mufulumya nga mugamba nti Kyagulanyi ye vice president tusigala ku mulamwa omwana akoze posti waliwo posti omuntu akawanuddeyo n'akampeereza omusajja ayogedde ekintu kino nakakati nkyakirowoozaako yakyusa passport najja n'akyusa number plate kati azikyusiza driving permit n'azikyusa kaadi z'emmotoka ne bazikyusa buli kintu kyonna bakikyusiza ba vice president abakyusa kwegamba Uganda buli kintu kyonna kisobola okyuka naye ye Museveni takyuka kubanga yatugamba mbu obutabanguko obuli e Uganda buli ku passport enkadde tuzikyusa n'agamba bweyongedde kubanga driving permits tezinaba kukyuka ne bazikyusa ne bagamba nedda si kyekyo kyokka nti ono Bukenya yaliko ekizibu Bukenya tumukyusa n'agamba nedda si Bukenya ani sekandi yamukyusizza eggwanga liganya okutereera Museveni gwe wekka atannaba kukyuka okuva mu 86 Museveni was a problem. Yes. Omwarabu agamba you was a problem. Use a problem. No any has a problem in Uganda. Use a problem. Yes. Omanyi kati oluzungu twalusoma kati twalubuka kati duli English London. Arabic English kati yaliko. Use a problem. Ebintu byonna bikyuse. Nabbanja mupya yakajja tojja tugamba mbuno nabbanja ye mubi nabbanja tukubanja ate nawe nabbanja tukubanja naye nabbanja is not the problem. The problem yoli atakyuka kuva 86 takyuka. You was a problem. Ne tukyusa ne kadi y'emmotoka Museveni yagamba abantu bafanye Uganda babakuba amasasi kubanga kadi z'emmotoka zino ezakatabuze problem. Ne tugamba tuzikyuse tuzize mu mpapula kati lubeera lupapula bwe ruti. Abantu bafa. Katumba Wamala yagenze okubwa amasasi nga passport twagikyusa.
nga pamiti twazikyusa Museveni za problem kuba yetakyuka banaye nga tukyusiza bintu Uganda enguudo nayo tuzikyusa ntugamba eno kakati wanuwe temudda mugiyitamu nga mukkirira mwambuka bwambusi byonna ne tubikola Museveni za problem still there. That is why Uganda has a problem. Anti bulijjo mwagala luzungu kakati mwesibe ebbiri tosobola kuto nebo tugamba lero nebo tulimba ki Museveni ekizibu kya Uganda kitegerekeka watugamba lugunda kyekizibu no tugamba omusajja sekandi amenye nnyo government eno ntyo sekandi atumenye nnyo mu government eno nti sekandi abeera yebasebwe basi nti bakuba Katumba Wamala bakuba Kawesi nga vice president yebase nakulonda kunyambako kati bamukubye si yaliwo sekandi si ye yabaddewo tetwagala kutulimba mwali mwamugoba Katumba Wamala nga bamukubye abantu tebalya mmere mwatugamba luli mu covid oli sekandi teyakola kimala kugabira banna Uganda mmere sekandi taliwo ne mutugamba ebintu bya bikwata bulala ye kyakola kimu kyokka kuzina buli wasanga sango kangamwa ngagamba basajja muyimirire sekandi tayita ku muziki ekyo yalayira nengamba ne wamachinzo okubanga kitufu sekandi ono yamenye government sekandi yagenda banna Uganda tebalidde mmere ate no kulwa sekandi bali aliayo kulwa sekandi wali abafunafuna yawo bichachu ne babinywa obuugi bwakiri bwobiremu akawunga binywa obuugi naye kulwa alupo simanya alupo yo nange vice president yani alupo ate wakiri senga sekandi oba yasigalawo ono taziikanga nako tubadde tufiirwa abantu e Uganda wakiri sekandi ye yali atukubagiza najja tusomera ekiwandiiko alupo ani vice president wa Uganda oba naye tabaddewo nga yagenda ne speaker yakomyewo n'agamba bannamwe muli bazibu temusobola kumbika bwe mutyo mwambika n'empulira nga nfudde naye kati nga lwaki let us be one Uganda another konzo otyo abantu abo mubabike temusobola kumbika nammwe mwambika kabuze katono nfe nakati sinnakkiriza oba nkomyewo bannamwe temudda mukola bintu ebyo temuddamu we are Ugandans we are all Ugandans over basajja mmwe tubagala mufudde olanya tubagala mufe ekyo kyote tuliko webuze lwaki babikaggwe lwaki babikaggwe mu Northern Uganda lwaki babikaggwe ekyo kyobosooka okwebuuza kyogamba mu Northern Uganda tewabaddeeyo balwadde balala lwaki gwe babika oba gwe munene wekka abadde omulwadde yagambye mwambika n'empulira nga nfudde kabula katono nnyo nendabalanga ddala nfudde ne mukola ne keesi baana mmwe muli babi nnyo tubagala mufe kuba mmwe kizibu kya Uganda ngongama nti Museveni tafa nga tukyusiza ebintu byonna ne tutuuka n'okukyusa ID edda ID twazigulanga ku street n'ogende wa chairman nakubiramu stamp ne bagamba nedda ekizibu kya banna Uganda temuyina ID twakola ID Uganda yagaana okutereera waliwo omuntu atakyuka okuva mu 86 he was a problem. You was a problem. Kakati wama muwulire temugeza ne muva ku mulamwa bye babalimba limba mbuno simanyi mbuno Secretary General waffe mbuno bamulonze ayagala kutukubisa biri bi politics byensanvu ekyo mukimma amazzi kisirire mbadde sinana kuchogerako naye nzizo okuchogerako lwa masimu ge mukubye nga mugamba naye buli munyankole wali wa SFC ate kasomulaba nga alina kachano alina kawalata kasomulaba nga alina kawalata ng'omanya bw'omulaba dduka bakulimba abantu ababaliddemu enkwe ate si beebo abaana bannambi be batuliddemu enkwe okusinga be batuliddemu enkwe kyova olaba ffe abajjwa tukute wansi ne waggulu okujja ekibamba ekiri mu Buganda ffe tujjawo ebibamba kati abajjwa tusituse tumale okutereeza olujja kubanga munnange abaana ab'omu lujja tebakkirizibwa kukwata ku bibamba babisigaza
ekisiraani kikukwata gwe omwana w'omulujja omujjwa yekka yatakwatibwa kisiraani kasita omuwa enkoko eya alujumba ye kasita amala okumusalayo n'amukuba kibooko ng'akwata enkoko ng'atambula tatunula mabega ng'agenda yeeriira enkoko ye ng'ekibamba kiggwawo kati gwe omwana w'omulujja bw'okikwatako owedde kati ebyo mubirekera abajjwa wamma tujja bimaliriza ekikulu mwe temwasoma Luganda tebageza ne baba divertinga kati Kimbugwe si yabadde agudde kati awo agenda kusituka gye atandikise okwesesaasesa ebyo byonna abo abasajja bakuliyetinga ebintu juzi Museveni yakkakanye oba Museveni oba muzimu gwa Museveni gutwagaza ki by the way tugenda kutandika gulumba spiritual kugwocha kugusibira mu nsenyi enkalu mu nyanja y'akanomuliro mu bunyo obutakoma in the mighty name of Jesus omuzimu gwa Museveni tukukwata tukugaana okudda mu Uganda kati yesale egenda okutandika kati kubanga kulabika gusituse buto tukyanoonya mulamba ate omuzimu gusituse okitegedde juzi bagenze ne bakuba enkambi y'ezzombo nga gavumenti yegikuba ne batamu omusirikale mbu mutabani wa Museveni n'agendayo bagambye bwe bati mutabani wa Museveni yagenzeyo n'atunula bwati n'agamba era bwe wabaawo abayeekera wano bwe mundaba mweweeyo kuba kakati nze owa land commander infantry land forces kakati nga bwe mundabye muwedde mbu abayeekera ne beewaayo naye bannange ekiri e Uganda mbu Muhoozi bwe yagenze n'ayogererayo abayeekera ne bawulira nga tebakyalina katebe wa kutuula ne beewaayo wa chairman ne bagamba fe okusinza bwe twalabye mutabani w'omugenzi tetulina bwe tugenda kuyeekerera ne bwe tunadduka ne tugenda mu Central Republic ne bwe tunagenda mu Pacific mu ntobo yaayo omwana agenda kutujjayo fe ebyobuyeekera tubivuddemu fe twasse aba UPDF fe twabatemyetemye era bwe beewaddeyo wa chairman n'amukubira essimu Muhoozi n'amugamba bwe baba beewaddeyo tubasonyiye baddangamu ne bayeekera Uganda agagaboozi nammwe mugenda gatwala kakati mbu bagala tugamba Muhoozi w'amaanyi nnyo era olulabikako bw'ati nga bayeekera beeraga Muhoozi ye yassa aba UPDF bwe mutasituka kukuba mwana oyo sasi mu mutwe agenda nkugambye obudde bujja kukyanga nga n'embuya akubyewo mwe mulowooze embuna abikola zombo ayagala okulaga mbu w'amaanyi nnyo obudde bugenda kukya ng'akubye embuya mufeemu bana bagambe embuna abayeekera balumbye embuya Barracks simanyi bombo Barracks nga mufuddemu bana mufiire mu bintu eby'ekisiru nga baddira ekyana bakikola artificial mbuno kibeere kihiro kigenda nga temunnakuba mwana oyo sasi mu mutwe ab'ezzombo baafudde muje munakoma okubeera awo gwekola bwoti ebyo bye bagamba mbu agenda kujja ne babajjako mu magazini kwata essasi oliteeke mu nsawo osirike bwe bamala okujjako mu magazini sika bulungi bwoti oliyingizeeyo ozzeewo ofunguwe seefu osirike kuba bakimanyi nti temuliimu ssasi osirike kijje nga kirambula guard of honor okikuba essasi mu kutu lifulumire sayidi tukusimba ekyahiro omudaali gwo tugenda guleetera ku tipa gweva ku budaalidaali buno bwe bagabira ku lusaniya ne bakwambaza ogugwo gugenda kubeera ku tipa tugukulaga na bulazi kuba tetusobola gusitula gukwambaza gwe omwana oyo mumukuba essasi mu mutwe kati akakanya ku UPDF yaffe ate kakati gyakuba mbuna akola erinnya mbuno hiro kuki oyo mwana omulimu gwasobola mu Uganda gwasobola okukola senga avudde mu majenga kitaawo avuddewo mulungi mu kulega omwenge oyo omwana amanyi omwenge ogwayidde oyo akukombera ku bbiya n'agamba kano kabbiya baakapaakinze tekannaba kutereera oyo omwana yabadde alina okubeera ambasada wa Zoliga Waragi ku lwakuba ate yagumututteko Katolo bwama yagumututeko Katolo bwama yenna yazoliga buli byasanga byayogera ku his excellence Kyagulanyi abeerawo buli kye bamugamba oyo Kyagulanyi ye yatomedde yabadde avuga boda ye yatomedde omwana nga asala oyo Kyagulanyi aganya okutugabira emmere Kyagulanyi ye yawangula mu Lubaga naye talina asula ku petrol station yenna yazoliga dda ng'era ambasada wa Zoliga Waragi bwaba kati abo babiri bye basobola okubeera bazoliga bambasada bazoliga Waragi kitabani kya Museveni kitabani ky'omugenzi n'oyo Katolo bwama
sebo bamaze okuba ba UPDF baffe era ba UPDF ebbanga lye mugenda okumala nga mu respecting ekyo ekyana Eucaras use a problem mwe bennyini kati mwe kizibu ky'eggwanga mukwate Salimu Salemu mu besasi mu lubuto oyo yo lubuto lumumala kubanga lwonna lukomeeno mukwate Salimu Salemu mu besasi mu lubuto mukwate oyo omwana oyo omutali wa Museveni mu besasi mu mutwe Uganda eterere n'omuzimu gwa Museveni tegujja kudda kuba abo be bagukomyawo be baguzuukiza be baguzuukusaabo bebaguzuukusaaba babiri nkugambye kwata Salimu Sale oyo ye ne bw'omuyisaako kambe anti olubuto luli bwe luti yenna tabitegeera gwe yisaako akambe omale olabe awo ojja kulaba nga tuleyini ziyiika leero eyiika wali Uganda Airlines kasooli w'abantu olwo olubuto lulimu kasooli w'abantu anti amugula siringi 2 yenna n'amupakira yenna ali omwo omusajja ali ati atunula bw'ati yenna tategeerekeka byalidde ebya Uganda byonna biri omwo wakiri bw'aba toyina sasifuna ejirita oyo yene bw'omuyisaako jirita bwoti katono byonna bijja kuyiika omulenzi mu mukube esasi mu mutwe otherwise atandise okukolera erinnya ku UPDF kubanga bannayuganda bamuganye bannayuganda baganye okumugira kakati erinnya alikolera kukutta UPDF kababatte nammwe kababatte kababatte anti mwine mundu temumanyi kyakuzikozesa kababatte mbona abayeekera simanya abaavudde Sudan kababatte teri muyeekera yava Sudan teri muyeekera yava Congo sebo mbo lwayiseyiseemu abayeekera ne beewaayo beewaddeyo na wa chairman ne bamugamba twabadde twadduse nga twayingidde Garamba era bwe twalabye amawulire ng'omwana atunoonya sebo chairman tuwolereze era ne bagamba mutabani wa Museveni era olwaze bw'ati abayeekera 7 bonna bagambye ebyobuyeekera babivuddemu ne bamukubira essimu n'ababuuza babuvuddemu tebagenda kuddamu kulumba nkambi mbasonyiye bagende basimbe kasooli oyo omwana bwe mutamukuba sasi mu mutwe UPDF muwedde mbabuulidde ngenze ku video y'olwaleero tinatandika obedda nzigula kamooli omanya kamooli kakaluba ekisooka kali waggulu okunukkiriza kakunukkirize eddaala limpi akamooli kalimu nabbubi kazimbamu kalala nkoma akamooli si kangu olujjugulawo lumu n'ofuluma naye akamooli bw'okalaba dduka ekya Secretary General waffe nkimaze era mukitegedde kuba kakati kimaze okuzuuka nti ffe abataasoma abakwasi b'abakazi ffe tusaana okuba ba ambasada n'eggwanga tulisobola ate bwe tubanga mwonna mubuzeemu ambasada alina kuva mu NUP kitegeeza n'eggwanga tulisobola Museveni za problem za Uganda za problem za Museveni za problem and your family sisa kubanga mbadde mu Bawarabu emyaka 5 ndi mugwa mukaga nga simanyi Luzungu kuki namwe abatannaba agenda kujja ngenze ku video yajjo ekyawandiikibwa nkomezaawo kyawandiikibwa kyeggulo kuba tukyali mu episode this is 2 ekitta abantu mu linnya lya COVID abafalisaayo obunanfuusi bwabwe jjo bwe navudde wano nakuwuliridde information neŋŋamba leka nzireyo paati 2 ey'olwaleero tujja gisoma olulala n'ey'olulala tujja gisoma olulala paka lwe tunaagira nakuwuliridde information abantu bamanye ebintu bulijjo mbagamba abantu bangambye ffe twava mu kkanisa ya Liberty Worship Center SFC yagitwala SFC yesumba Liberty Worship Center ya Namutebi bangambye kituufu omusajja kula abadde n'ennaku gy'otamanyi muwendo abadde atambula ne biskwiti mu nsawo mu kooti bw'ati ka biskwiti ke n'akaliira wano ne kasoda ke nga nako akateeka mu kooti bino bye mbagamba byabaweereza
ab'omu Liberty kakati bonna mugende mu basaleko emitwe tulabe. Pastor yayimirira ku kituuti n'agamba tewaliwo COVID. Kuba eggulo nagambye waliwo ekintu kye yayogera ne kimuleetera obuzibu. Omuntu n'agamba nze mu service nalimu nti otyo yawakanya COVID. Naye nga mu kkanisa baleeta aba SFC be babeeramu be bakuuma Namutebi be babeera everywhere ne baleeteramu omuvubuka yajjanga cameraman mu church n'abeera cameraman n'akwana Namutebi kati yebba wa Namutebi. Hey! Information is a power. Mbagambye omuwarabu bw'oba oyagala omwana wasoma oluzungu mulete mu bawarabu. Information is a power. The power za information. Omulenzi yajjanga cameraman kati yebba wa Namutebi. Era abeera ne Namutebi mu motoka yavuga Namutebi. Kula abadde atambulira ku lodi. Kula abadde avuga futushibishi. Yebuzabuza mwawo n'anoonya gy'avugavugamu cameraman yatwala Namutebi. Information is a power. Abantu bamwambye kituufu, kyoyogedde kituufu. Labayo. Abantu abamu bwe baali babika Kula bagamba Kula yafudde pressure. Bamuziika nga wa COVID. Kula yafaaki. Njagala mbabuuze mmwe Kula yafaaki. Yes, the information is a power. Kula yafaaki. Batugamba yafudde pressure. Abalala COVID. Abalala pressure. Bw'aba COVID. Ne bwe tugende China gye yasookera COVID takukwata leero n'ofenja. Ne China gye yasookera nga yakafuluma okuva mu Lugave. Simanyi mbu yava mu Lugave, simanyi yava mu ki, simanyi yava mu Kawundo. Ne yali akawundo ako yatwalawo emyezi. Ng'akyaziira, atungununa, awoomerera, ajigirira, naye nga waali. Yafa luvannyuma. Njagala mbuuza, COVID wa Kula eyamukwata leero n'afenca COVID ki? Bw'aba yafa pressure ng'omuntu yenna asobola okufa pressure, lwaki mwamuziikanga wa COVID? Information is a power. Namutebi amanye ekyatta. Namutebi bw'amala okufunwa bangambye omuvubuka either Munyankole oba Munyoro. Oba erinnya yaani ye bagonza kugonza like that. Either Munyankole oba Munyoro. Yajja wa SFC yajjanga cameraman. N'abeera ku kamera n'akuba ebifaananyi bw'abyoza bw'abigaba okukakana nga amututte. The information is a power. Mwata Pastor Kula. Kula bwe yagezaako okuyogerako naye munnange pastor ng'otambula bubi. Ekkanisa ya Kristo namugambe n'ekkanisa ya Museveni. Ekkanisa ya Museveni si ya Kristo. Era mwabali mu Liberty mwenna mugenda mu ggulu wa Museveni. Ekkanisa ya Museveni buli wogiyingiramu owulirirawo okubeerawo kwa SFC, okubeerawo kw'emmundu mmwe mukuyita okubeerawo kwa Mukama. Katubakubireko mu ngalo. Information is a power. Yes. Abantu bamanyi bwino. Omusajja era njagala okulabula abasumba Bugingo wa Simatuka. Thank God. Omanyire Bugingo naye musajja Bugingo ya Simatuka yalwalira waka. Bugingo yagamba sigenda mu ddwaliro. Era Bugingo baali bakulinze oba kulinnya mu ddwaliro nga SFC esalako. Kati senga oli mugenzi making a sure tebakujjanjabirako ebweru w'ewakaawo. Mwabalaba wano nga boogera nga makulu agamba nze ne ŋŋamba twategeeza dda Mukama nze nja kufa ne pastor wange. Ffe twagamba Mukama era tujja kufa lumu. Kale bw'abanga COVID gwotuleetedde atutte nze kanzijanjabe pastor wange, kanzijanjabe just pastor. Kikomaawo ku pastor nze mujjanjabe sisobola kumwenyinyala mbu mukwateko ne giravuze. Pastor bamukwatako ne giravuze. Nze pastor ne mukwatako n'engalo. Pastor ne mujjanjaba ne ŋŋamba bwe kuba kufa kanfe ne pastor wange. Makula yabyogera awo mmwe temwamulaba. Nagamba nenzijanjaba pastor baali bakulinze ogende mu ddwaliro Bugingo. Kati senga twogera birala. Senga buli lwe tukwogerako tuteekako RIP. Rest in peace Bugingo. Ogwa Bugingo. Genda weenenyeze Katonda. Genda weebaze Katonda.
era bakyakunoonya bugingo bakyakunoonya. Museveni yayogera ekigambo kino mujjukira amawulire ge naba breakingira aka audio nze naka breakinga nenkateekako ne gundi nenkateeka ne mu kifaananyi ani admini wange n'akadikoletinga ne tukateeka ku Facebook nga MP alumiriza nti president yangamba okulunzita. He told me I will do what? Namugamba atya nja kukusalako omutwe. I will chop off your head. Oyo mukyala nze na breakinga agamawuliro okuva ekyankwanzi. I will chop off your head. Kwolwo mu bintu ebyalimu Museveni yayogera ku balokole n'agamba bw'ati, you wait for what is going to happen in balokole fraternity, most especially that so-called pastor, Munyarwanda pastor. Yali agamba bugingo mwali asente z'omusajja ngamba nkugambye yakyogera ekyankwanzi. Bayibuli kino ekyawandiikibwa kye mbateddeko kigambo biki ne bye mwayogerera mu kisenge ekyankwanzi muli biwulire kata. Bayibuli egambye bye mwayogereranga mu kutu mukama ate mu kisenge muli bisanga ku kasolya k'ennyumba kati biri kata. Museveni yagamba wait something is gonna happen in balokole fraternity. Information is a power. Nagamba most especially that so-called Munyarwanda pastor. Era bw'owulira bugingo avuma ekimmonde mumuleka avume ekimmonde. Bugingo yongeramu vuma ekimmonde. Museveni yabeewerera kyankwanzi nga bakamala okuyitamu. Kwolwo omuwala lwavaayo n'amukola ki n'amulumiriza. The president of the party, he told me, you Grace, Sylvia, I'll chop off your head. And I replied to him it was like a joking. I said, no, how can you chop off my head, you Mr. President? Who is going to look for a vote, your votes here around the area? And he told me, I will chop off your head. Genda kupeji yango jebisangayo. Genda akakantu kugenda kasangayo twakasasanya nyonyera katambula. Nze nasoko ka breaking one. The power, the information. That so-called Munyarwanda pastor wawana ate era tonnaba kuwona kubanga ne ku church oliko SFC nawa oliko SFC bakulinze mukona bugingo. Bakulinze mukona Lwere agenda bamalawo. Joshua Lwere agenda bamalawo. Namwe abalokole mukwate Joshua Lwere mu mukuba amayinja, mukwate Joshua Lwere mu muyuze ebikooti. Abananfuusa abafalisaayo abo bagenda bamalawo. Mbabuulidde. Olaba Joshua Lwere atembeya abaana ba NUP ku street naye ate mu church. Mu church kakati mbuuza owa NUP asobola okugenda mu counseling ewa Joshua Lwere. Abananfuusi abafalisaayo bagenda basala mwena babamalewo ekirungi ne bannannyini lufula babasala. Joshua Lwere olowooza mbu oli ku safe side bw'onoomala okukwata ebyama ebiwera tuli wano breaking news kiki Joshua Lwere yabadde mu service tukedde afudde. Joshua Lwere muntereeze kuba kati omusaayi oguli ku mutwe gwo n'omusaayi gwa Ssenfuma guli ku mutwe gwo Joshua Lwere. Era bw'oba oli wano ng'osabira wa Joshua Lwere mu mugambe omusaayi gwa Ssenfuma guli ku mutwe gwe. Omusaayi gw'abaana abafudde nga Joshua Lwere yabatembeya yatwala information naye nkubuulire wafa olunaku lwe batta Muzaata. Muzaata yagamba nze nsobola okukusookayo naye kimanye wafa olunaku munno lwe yafa lwakuba obadde tokimanyi. Faba NUP ne bwe mututta ekyo tukisuubira era tutambulira mu kufa tukimanyi. Emmotoka bw'etakutomera ey'amagye bakukuba essasi. Batakukuba essasi bakukuba akatayimbwa. Batakukuba akatayimbwa bakutwala ekitajja ne bakuttirayo. Bwe kiba si kyekyo bakutwala eggulu. Batutta omwana mulenzi wa NUP yenna yagenze oba yabaddeko ki simanyi liri puzzle kati liri puzzle mbu tumusondere miliyoni 2. Mwagenda ggulu kunona ssente. Mbu waliyo ssente empitirivu. Ate tukusondere gwe yalwalira mu ssente. Kiki ekyali kikututte eggulu ku ssente.
kati mbuno milioni 2 mbuno tumusondere sente ate ko yagenda okulona sente kyogamba mwena gwo omuntu yalwalira mu sente wafuna sente n'okulwala n'olwala ate ffe tukusondereza ekinaku lipazo nywera nze yo ye position yange ze nyina kanziguliremu omuntu emmere atayina mmere anti wagenda ggulu kunona sente ziizo oba yali amize sente z'omusajja bamusaza olukindo kuva wano bweruti ne lukkirira bamubejjuddemu 2 anti mwagenda kunona sente omusajja yagamba bw'ati kituufu ngenda kukola nammwe endagaano naye akataago nkatwala akaliripazo mmane ya ne ali awagamba nabalabyeko nalabyeko beti mpologoma naye be najja nabo bo tebaliwo ate ekisawo be bakitwala kamiliyoni sinamulaba naye nalabe ng'ekisawo bakimuwa nagenda okuwulira ng'akataago kamyansa kati ate ndaba bansaze kati bannaye simanyi munfunireyo miliyoni 2 kati bukyango yimba tosa kuterekawo miliyoni 2 kibi nnyo ekirala mwena basita ababaddeyo temusobola kwejjamu miliyoni 2 bannange mutulekeemu mutulekeemu bannange kubanga wali sigadde ku mazima noyimira ku mazima Bayibuli egamba nti oyo agumiikiriza n'atuuka ku nkomerero yalirokolebwa obadde ogumiikiriza obadde okoze byonna wanoonya akalulu oyimiridde naffe okubye ekikopo oyogedde enjiri ya Nuupu bambi olemereddwa ku ssaawa esembayo Bayibuli wulira Yesu yagera olugero n'agamba waliwo abawala 5 abasirusiru n'5 abagezigezi si beebo 7 5 Bayibuli egamba balinda omugole ng'omugole tatuuka ne bakuma ettabaaza zaabwe ne bakuma ettabaaza ne balinda amafuta ne gaggwaamu omugole najja 5 nga baatereka agaabwe ne bajjuzaawo bo ne balaba omugole abo bokka be baalaba omugole kuba ettabaaza zaali zaaka kati munnange ogumiikiriza naye ku mbaga tebayingira banaaba amafuta bwe gaggwaawo ne bafuluma ne bagenda okugula amafuta eggulu bagenda okudda ng'emiryango giggaddwa ebbanga lye baamalawo si lyali ery'amakulu lye baavaawo lyali ery'abakulu lyali ery'amakulu tebaalaba mugole 5 bo baali zaavinza amafuta nga bakimanyi eri ewaffe mu kyalo musobola okulinda omugole n'alwawo okujja kuba ekkubo bbi emmotoka yatubidde eri ewaabwe gye bajja omugole bategekayo ebivubuka eby'amaanyi ne bitega ku mulyango tewali kuyisaawo kaasuze katya embaga n'ekona anti kaasuze katya tannabaggwa mu ddiiro bafuna abasajja nga balinga edi mutwe ne bazimba bwe bati mu mulyango teri kuteekayo kaasuze katya ate eyo yembaga oyo yatwala omugole kati mwabali eri abalinze omugole eri ku reception kaasuze katya eno amala kugwa mu ddiiro eri embaga n'etambula kaasuze katya bwakeesa nga tayingidde omugole tavaawo oba ayagala nnyo bbaawe oba mubivaamu nga mubivaamu ate temusobola bivaamu kubanga ogwo gwe mukolo ogusembayo embaga etandike ogwo gwe guddirirwa ogusembayo ogukomekereza ogutandika embaga kwegamba gulyawo tegutegerekeka gwe gukomekereza gwe gutandika gwe gusembayo ogutandika embaga kaasuze katya bwe bagigaana ate ne bwobanga obafeze gwe ne bwobafera noddira ekidomola n'okiteekamu mini emu kasiteegwa mu ddiiro kiwedde oba omugole ayambadde oba tannaba kunaaba amasanda ga ffene ajja n'amasanda ge kasita kaasuze katya ayingira eyo yembaga olwoba mutandise enkomerero y'entandikwa y'okutandika kw'embaga kati liri pazo weebale nnyo amafuta gakuweddeko ng'omugole tannaba kutuuka wamaze kuvaawo omugole najja mu mbaga toyingira Bayibuli bwetyo bwe yasomesa mu mbaga toyingira kakati ali awo agamba bannange kyekyo nali nnywa kasoda simanyi kyali mu soda nagenda omumala omunywa nga mpulira ebisaanyi bintambula nalabyeko beti mpologoma yandeeteddeyo wano 3,000 naye bannange mujooga abayimbi mujooze bannammwe 3,000 ng'oziwalira pazo lunnabe genda ogule emmotoka nze temuzindeeteranga 3,000 mbeegayiridde baserebu
nalabyeko Abudumulasi ate Kamiliyoni nakoma omulaba nga yeetisse ensawo ya ssente simanyi oba yatuuka e Kampala oba ali mu Kaluma oba ali awo simanyi nazzeemu okulaba Bajjo ng'ate yagudde eddalu emisambo egifuga Uganda giri wano kati gyonna ngiwambye Museveni weetegeke bw'otuza mu lockdown nkukuba omusambwa gumu ogwokubiri bwe gukukwata Museveni owedde kwegamba ekiri mu bayimbi ne bapromota bw'okiraba dduka kyekyo ekiri e Uganda Bajjo yagudde eddalu yabadde Katonda gye bwerere yajjidde mu mujozi ngamba ate eggulu waliyo tournament z'emipiira ba beggars abakulu bawakanya ba upcoming beggars upcoming promoters be bagira ba giant beggars oba nengamba katireka ndabe Abitex nga ayambadde pule ayambadde omujozi nengamba kati nono ono alabika alinganga Badyope ati yali mutono ani waliwo akalenzi ka Uganda Cranes akayina ebiviri bwe kati bakayitanga bati kali katono bwe kati naye nga kakaluba nengamba kati ngenda kuddamu ndabe Badyope omulala konze waliyo omupiira bajja ali ku mugga nengamba ebisawo by'eggulu biyitamu omugga nagamba tetuli ku kisaawe konze kiki abachwezi bali wano bonna mbawambye nze mbalina ate nze sirimbangako n'amaanyi ga Katonda nze ngayina Museveni lwe yafa namukuba omusambwa gumu ogwokubiri ne gudduka nengamba naye Mukama bajja abadde ki abantu bagudde eddalu yagambye kasita batuza mu lockdown era Museveni gezo tuze mu lockdown emisambwa gyo gyonna Bajjo yagiyina bulijjo tugamba Mukama tuyambe ku misambwa gya Museveni Bajjo yonna yagikuŋŋaanyiza n'agiteeka mu pule kati yagirina ddamu tuteeke mu lockdown awe nize wakafini muwenjirize Bajjo yatugambye talimbangako amaanyi ga Katonda gali ku ye nabbi Banange simaze munaga ntolwayo siweereza waliwo omuntu eyambuza naye gwe buli lunaku obeerayo live obeera otugambanga ki Bayibuli eno ogiraba olunaku nnyina okukola live 3 tusobole okuba nga tubaako kye waakiri tuweze olupapula lumu mu Bayibuli muno bukyanga ntandika gisomesa sinawezaako olupapula sinabadduwezaako kati lunaku nnyina okujja live 3 naye lunaku nzija live emu olwo mbuno nzija nnyo waliwo abantu abakola live 3 olunaku 4-5 onani Yisima akola eyiye ku macha nagenda ku TV nagenda ku radio nagenda ku nagenda mu kibira nagenda mu kisaawe nagenda mu kitogo yonna ayogererayo nze nzija omulundi gumu olonze nkola obubi olonze batawanye nnyo nkugambye Yisima jja buli wamu bw'oyita ku kitogo Yisima bw'ogenda mu kibira Yisima ku Facebook ku macha akeerako bw'ogenda ne ono wobululwana mu 5 145 bumeka ono gundi ani lwamiti namukyaza n'avaayo ku anikati yoyo nze nzija omulundi gumuyenga mu mulabe gye emirundi gyonna nkugambye bukyanga ntandika kusomesa Bayibuli sinawezaako lupapula ate nga tulina ogisoma kyemugamba nze ngisomera bwerere bwenvaako nengitandikako nengisoma nange sinaweza lupapula ekiseera kigenda kutuuka gwelinda His Excellency amala okupasinga kasita muwulira nti amaze okubuusa ennyonyi mu bbanga politics awedde ye president tugenda kubeera mu Bayibuli mukka era ne page ngenda gikyusa si Bible and politics Bible tekuli politics kuba politics ajja kuba aweddewo oyo politics ajja okubeera wajja kuba waffe wajja kuba tewakyali Bible and politics buli lunaku byawandiikibwa kusoma bya mwoyo byokka paka lwe tunaabimalayo ate tebimalikayo paka lwe tunaabitegeera tusobole okutambula nga tusaanidde mu maaso ga Katonda naye kati tulina okubalansinga obulamu bombi tuli mu nsi newankubadde ate twagala kugenda mu ggulu kati tulina okubalansinga obulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri ate obwo obulamu obw'omubiri bubalansingibwa politics kati politics okubalansinga e Uganda nga tufunye presidenti nga tumaze okufuna omusika w'omugenzi naye kati eggwanga liri awo terina mukulembeze eyawangula bamubba abaliwo batamiivu bali awo bazoliga walagi ate be ba president kati eggwanga lyesulise liti eggwanga lyesulise buli kintu tugezeza nkugambe tugezezaako okukyusa buli kintu ne passport twazikyusa nga tukizudde
abantu balwala nnyo Uganda kubanga passport tezinaba kukyuka ne batugamba kati ne kaadi z'emmotoka nange sinagula mmotoka naye kaadi yaayo nagikyusa ne ngamba njagala eri ey'olupapula eno yakatabo tebagimpa sinagula mmotoka naye waakiri bwe ndi bangiguze eri kaadi enkadde sijagala ne batugamba ne passport ne driving permit kofe it's okay twagala gwanga likyuke kakati batugambye mbuno driving permit zigenda beera ku simu zigenda kubeera online simanyi ne batugamba ekintu ekyo tugezezaako okutereeza eggwanga ne batugamba kati kamera ze zirina okutereeza eggwanga lyonna kofe tuziteekeyo ne tukwata ssente ne tutereeza ne tugula kamera waliwo omusajja yagaana okukyuka atuuse kufa nga takyuse kati omuzimu gwe gwe gukomawo gutadde ebintu upside down naye bajjo yagukutte so nga maliriza byebyo ebiri mu ggwanga buli ali okumpi ne Bujinga amugambe na buli mulokole yenna giant making sure bw'olwala togenda mu ddwaliro. Ekirala Pastor Kula ate mbabuulira li kati nga kyekyali lipazo oyo abo abasajja tebasonyiwa kati olaba nze wano ne bwenva wano ne banga nti gwe wire tukututte abroad oli ambasada wa Kampala nze gwolaba njagala Kampala oyo mwagalako ekintu kimwe ekikulu kyenjagalira Kampala kati Kampala yammenya yanjoga nansimulizaako ettoomi nange njagala nzire Kampala nga musobola nange mukisimulizeko ettoomi naye Museveni wangamba nti gwe ambasada w'e Kampala mu gavumenti yaabwe sigendamu abo abasajja tebeerabira olaba bakikoze eriri pazo ne bamugjamu akataago ne bamuteekamu siponji bamutungiddemu ekifaliso ekikadde ali awakiwulira kigulumba kidde eno ekyo kifaliso kikadde kye batadde mu liripazo ne bamutwalako akataago anti akataago kabeera okalinga ekisiponji kajja kati omusayi gwe gusengejjebwa kisiponji awulira kigulumba abo abasajja tebasonyiwa waakiri nkuba ekyeyo mu Bawarabu naye nga sizzeeyo Kampala kamudduke paka lwe ndituuka okumujooga nange. Because me, I know the problem. Museveni is a problem. Government is a problem. UPDF nga maliriza bwe mutakuba mwana oyo sasi mu mutwe agenda bakuba omukomu. Mbabuulira ate mwe mubitanga ebyokusaga omwana n'agenda akuba banne zombo napanga engeri y'okuba banne n'abakuba nagamba somi mbuna abayika simanyi baba abatuumye erinnya ki simanyi saga simanyi baga mbu baga biri awo saabitegedde nakubitegeera mbu ate bana bayeekera babaga konze baga kyakulya baga temugimanyi wammamu abeeno n'abali ebweru e Kampala baga mugimanyi mbuno baga ye yakubya aba UPDF nagenze okuwulira mbu baga yeewaddeyo wa chairman tagiridde akubye bukubi simu n'agamba mutabani wa Museveni baga yino wano n'amugamba eyo girye nkikuwadde nze sigenda kujja kiwedde tegenda kuddamu kuba baana tegenda kuddamu kiwedde. UPDF police SFC eyo family egenda bamalawo ebbanga lye munamalanga mugikuuma ebbanga lye munamalanga mumwe mugikuuma mugitaddewo mu buyinza kati leka ebalye iyo gavumenti yalwala dda amakiro eri abaana baayo olaba yali akazini Jeno Kasirye Gwanga mumumanyi jjo nabadde mubagamba okuboggolerako omwana wa Kasirye Gwanga eryo sasi awakana genda obuuze Catherine kusaasira abasajja bakwata abaana babogolera buboggolezi mwana wa Kasirye Gwanga n'amugamba dadi Kasirye Gwanga najja n'amubuuza yomanyi era amanyi oluzungu si luno lw'aba America. Don't you know that this boy is an American? You don't know? Bwa omupiira ku ttaka n'atambula n'agenda bamunyiga bagenda kubalya bagenda kubamaana babamalewo omusajja yakyogera omusoga UPDF bwe muteewaayo okukwata abasajja aba
ono lwabogo ne lwabogo ke mumutekeko mukwate sali musalimu mukube esasi mu mutwe nga atagenderedde bwoba togenderedde toba na musango ogwo musango nze nja kuba looya bwe naba sinajja nja guteeka mu segona nja mukubira essimu aguyingiremu omukwate oyo mwana muhozi mumukube esasi mu mutwe Uganda eterere n'omulambo gwa kitabwe tujja gulaba olwaleero mbu omulambo gugenda kujja gwogerekera eggwanga bwe gutaweza ssaawa tunonye ekivundu we kiri era beeditinze gundi ziringa nnya bakyaziraba eriwo gye baba batuleetera mwe mubeereeko nange nja beerako leero nyina okubeerako ntegeere omulambo guwunya tegunnawunya gukunkumuse tegunnakunkumuka ogwe Haiti Mukama abawo omukisa katusabe abeeranda nimbabuulidde mwinayo ekivulu kyammwe mwinayo nyama choma mwe simanyi mugiyita barbecue naye abazungu mutuvuga speed naye ffe tuguyita muchomo abannakenya baguyita nyama choma mugende eyo muwagire NUP tusobole okubanga tuwagira ekibiina kyaffe His Excellency Kyagulanyi yagamba olumu tumwenyamu naye ebintu biri serious tunonya mulambo n'okutereeza eggwanga lyaffe ate mbuno olw'okuba tuli mu struggle tubeerawo nga buli ssaawa ffe tukaba maama gundi bamusse ne gundi ali ku kitanda gundi omulambo gwabula ono w'ekisekka yabula John Bosco Kibalama yabula naye kakati munnaye tunyiga okuva 2010 mmeka paka 2021 John Bosco Kibalama yabula kakati ffe tukole tutya olumu president yagamba tumwenyamu naye nga waliwo gwe bajja okukuba jeeke yagamba bamusange Kenya wali era kati takyafuluma ate His Excellency yakola bubi okumulabula ne Kenya takyagenda yagamba agira tuke ekisera nga bagendako wali Kenya bamukubirawo jeeke n'agamba newe nkubadde nga musese okuseka kikkirizibwa naye waliwo gwe bajja okukuba jeeke ne mutabani we yeetololerawo zombo bwati n'agenda n'akomawo sabe Ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza Mukama olw'olunaku lwaleero Mukama watusomesezza ku Bafalisaayo abalina ekizimbulukusa eky'obunnanfuusi era Bayibuli etugambye nti waliwo bye bateeseza mu kisenge waliwo bye bateeseza mu kaama naye obijjayo n'obiteeka ku nnyumba waggulu ku kasolya kula baamuttira mu kyama bateesa omutta mu kyama omukazi we ne bamumutwalako ne bateesa okumutta naye byonna biri ku nnyumba waggulu ensi yonna ebitegeera ensi yonna ebitegedde yabonaabona n'atuuka ku ssaawa nga ne wakati asobola kulyawo mmere nga ne mu kisenge takyasulamu n'amala n'okufa ne bamuziika nga byakyama ne batugamba pressure yagizeemu covid kati oyo omuntu aba afiirawo hati pressure ne covid abakulabyeko leero enkya bakusanga ofudde era bamuziika ng'owa pressure ne covid ffenna tuli awo tetwabitegeera n'olwaleero naye Mukama wagamba ggwe ekyo kyonna ekyabikkibwa ojja kikwekula okiteeke waggulu ensi ekirabe weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo bwe wali ojja watugamba wajja na kigambo wajja na information abasibe bateebwe lwa kigambo abalwadde bawone lwa kigambo ab'emitima egimenyese bayunge lwa kigambo Bayibuli gamba buli kintu kyonna kyakolebwa lwa kigambo naffe Mukama tuli wano tulwanyisa kigambo kyekyokulwanyisa kyaffe kyetulwanyisa abalabe baffe bagezezaako batusse batugezako okutweliminatinga naye information is the power era Mukama tukwebaza kubanga obadde mwesigwa eri obulamu bwaffe
tukwebaza mukama kubanga obadde mwesigwa eri Uganda, tukwebaza mukama kubanga obadde wa mazima, tukwebaza mukama ne guno omwezi guweddeko mukama, era tukwebaza kubanga ogutuyisizaamu bulungi, tukwebaza mukama n'ogw'omunaana tugukuwadde. Mukama n'ogw'omunaana tukulembere otutwale wonna woyagala tugende mu linnya lya Yesu, kubanga toyina pulaani mbi eri obulamu bwaffe. Bayibuli etugamba olina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe mukama, ne future yaffe gw'ogirina mukama. Tusaba Uganda empya mukama, oli tuzza obujja mukama, twagala otuzze bujja iffe ng'abantu n'eggwanga lyaffe ng'eggwanga mukama. Tufuuse ekisekererwa, buli aseka asekirira ffe. Mu nsi yonna ffe tulina ennyonyi eggwamu amafuta, mu nsi yonna ffe tulina ebintu ebitakkirizikika, mu nsi yonna ffe tetunnaba kugema bantu, mu nsi yonna ffe tubulwa ssente, kwegamba buli kisekererwa kyonna okisanga Uganda. Tugezezaako okukyusa byonna, ne tukyusa ne ID, abasumba bakyusa n'abakazi nga bagamba Uganda ebonaabona lwakubanga omusumba alina omukazi omukadde n'amugoba n'awasa omupya, byonna Uganda eganye okutereera. Naye waliwo omuntu atakyuka Uganda mukama. Waliwo omuntu eyali yagaana naye mukama oyo omusajja oba yafa mukama. Twagala okulaba ku mulambo gw'omusajja oyo. Ffe mukama tukimanyi Uganda okutereera nga tulabye ku mulambo gw'oyo omusajja. Ffe tetumwagala nnyo bbanga ddene, tumwagala mu ssaawa essatu ezo, essaawa ey'omunaana, essaawa ey'omwenda n'essaawa ey'ekkumi. Ezo essaawa ezo ez'okulya akatogo tumulekeyo awummule emirembe mu bitooke, awo Uganda ejja kutereera. Singa omusajja oyo tumutereka awantu ne tumuzuula, kubanga mukama oyo omusajja obutamuziika ko kijja tukola bubye. Bamutuziiseeko mukama, ekyo nakyo kitubuulire, tugende intana tujaase tumugjeyo, tukole DNA tukakase nti yeye tumuzeeyo Uganda yeebaka emirembe, kubanga n'obutamuziikako anaza problem. Tuba tulina omumuziikako oyo omusajja mukama. Mukama Museveni tumwagala mufu, bw'aba mulamu tumwagala mufu, bw'aba mufu tumwagala mufu, era tumuziike Uganda etereere, kubanga tukyusizza ebintu byonna. Abantu batuuse n'okukyusa abakazi balabe nga Uganda etereera, Uganda n'egaana. Ne tukyusa passport Uganda n'egaana, ne tukyusa buli kintu Uganda n'egaana. Ne bagamba mukutule mu district, ne tuzikutulamu, ne bagamba mukutule constituency, ne tuzikutulamu, ne tufuna ba MP bangi. Uganda yagaana okutereera. Waliwo omusajja abadde takyuka mukama, oyo bw'omutukyusiza Uganda ejja kutereera. Tukyusiza ba minister, ba prime minister, ba vice president, buli kimu tukikoze mukama, ebintu biganye okukyuka. Tukoze amendments mu buli kintu, ne bakola amendments mu mateeka. Kati batugamba mbu etteeka ly'ettaka lye lyaviirako Andrew Kaweesa okufa, lye lyaviirako okukuba Katumba Wamala amasasi Uganda etereere. Nedda mukama, leero tuganye eryo ddyo tetugenda ddikyusa, kubanga tumaze okukizuula ekitakyuka weekiri. Museveni is the problem of the Republic of Uganda, is the problem eri church, ye problem eri education, ye problem eri Ministry of Health, ye problem eri buli kintu, ye problem eri abaana baffe, ye problem eri obutonde bw'ensi, ye problem eri ebibira byonna yabimalawo, ye problem eri ebisaalu bya Uganda, ebitogo byonna baabijjawo, entobazi baazimalawo. Museveni is the problem. Museveni ye problem y'emmwanyi, emmwanyi zaakala once kasita zaawira ku kigambo Museveni. Ye problem ya agriculture, ye problem y'ennyanja, omusenyu gwa Uganda gwonna bagusimye. The problem is Museveni and the solution is Bobi Wine. Mukama Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, solution weeri. Mukama solution eyo gye twagala. Solution is Kyagulanyi Robert Sentamu. Byonna bijja kutereera, ebibira byaffe bijja kuddawo, entobazi zaffe zijja kuddawo, Uganda ejja kuddamu efune season. Uganda terina season. We twafuniranga enkuba tufuna musana, we twafuniranga omusana tufuna musana, we twafuniranga enkuba tetugirabako. We yali terina kujja, nejja n'etonnya ennyumba n'ezitwala, nejja n'etonnya enguudo n'ezitwala. The problem is Museveni. Mukama tusaba otuggirewo ekivume ekyo, mukama tuggyeko ekivume, mukama tuggyeko ekigenge,
oyo Museveni kigenge, oyo Museveni nzirugaze eyakwata ku muti. Bayibuli yagamba Mukama, Bayibuli egamba nti ekyo kyonna ky'otaasimba ojja kukijjako, ojja kukijjawo. Mukama ekyo ekyakwata ku muti gwe bayita Uganda ne gutaddamu kubala ye nzirugaze gye bayita Museveni. Mukama tusaba otuyambe otuggyeko enzirugaze eyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama tusaba otusisinkane, tusaba Mukama otubeererewo, tusaba Mukama oyimirire naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe mu linnya lya Yesu. Mukama n'abalwadde mbasabidde, Mukama nsabidde abalwadde, nsabidde abali obubi. Mukama waliwo abali mu bwetaavu tebalina na kye balya, waliwo abalina amabanja, waliwo nga bali omwana diguli yegenda, omwana bamugobye ku ssomero bamwefuulidde ebbasale bagisazizaamu, omuntu ali wano edduuka lye ligenze, omuntu ali wano obufumbo bugenda busaanawo lwa nsonga emu, obufumbo buli mu kusaanawo lwa kintu kimu, ssente, obwavu bufuuse obwavu awaka, omukazi agenda ate abadde ayagala nnyo bbaawe naye embeera emulemesezza. Mukama obwo obufumbo butaase mu linnya lya Yesu. Waliwo wano abantu abagenda ofiirwa omwana waabwe lwakuba tebalina zigula panado, lwakuba tebalina zimutwala mu ddwaliro. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo beera solution, kubanga Mukama omuntu nga talina byonna waakiri abeere naawe, waakiri mubeererewo Mukama, ng'abuliddwa waali, ng'abuliddwa ekintu ekimutaasa Mukama, beera solution gy'ali. Muviireyo naye alijjukira nti naye ono yali Katonda ye yampisa wano, alijjukira nti naye ono abadde Katonda yampisizza wano. Weebale Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, ekitiibwa n'ettendo Mukama mbikuddiza. Mukama tujja kukuweera obujulizi ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Mukama tugenda kukujulira okwetooloola ensi yonna, ensi erijjukira, ensi eritegeera, generation tulizigamba nti watubeererawo nga bwe wabeererawo Isirayiri myaka 40 mu ddungu, n'obabeererawo n'abaana baabwe bababuulira, n'ebijjukizo babibalaga, ne babagamba gana amayinja twagajja mu river Jordan lwe twajabuluzaamu ne tugiyitamu. Bababuulira ne babagamba wano kino kyekyaliwo, nti wandiika ekifo kino okubeera Massa ne Meriba. Babalagawo nti ono Massa ne Meriba twanywawo amazzi, ate nga bwe tuyomba nga twerabidde ti wano twanywawo amazzi. Katonda yamugamba nti wandiika ekifo kino okubeera Refidimu. Abaana babanyumiza nti lwe twali tugenda okuwummulirako wano Refidimu, ate Abameriki ne batulumba okutukuba. Yoswa n'abalwanyisa wansi mu kiwonvu, Musa n'awanika emikono waggulu, awo ne tuyitawo ne tubawangula. Mukama naffe abaana baffe tuli banyumiza ebyaliwo okuva mu 8. Tuli bagamba nti bwe twatuuka mu COVID yali Katonda ye yatuyisaawo. Abaana tuli bannyonnyola ekyali mu COVID-19. Abaana tuli babuulira pulezidenti yaffe ne tunoonya ne tugwa ku magumba nga n'ekivundu tetwakiwulira. Abaana tuli banyumiza Mukama ne bategeera nti yali Katonda akasajja katulemerako, twagezaako woko tuwaaka, simanyi jump to hoteri, byonna twabikola kasajja kagaana, eat in the market ne tugenda e Nakasero, byonna byagaana. Twamala kudda eri Katonda, akasajja ne kafa n'omulambo ne gubula, twagunoonyeza ebbanga, baakaziika tetumanyi nga baziise sengaawe, tugenda omuziikula nga ye musajja. Ebyo byonna abaana tuli bibagamba n'ennaku z'omwezi tuziwandiika. Naffe Mukama tukola Isirayiri kye yakolanga. Buli ekyabatuukangako nga bawandiika, wandiika olwo olusozi okubeera olusozi lw'ebikuta, nti abaana bonna generation bagikomolera wano. Katonda n'agamba ekivume kyammwe ekya Misiri kikomye wano. Wandiika olusozi luno okubeera olusozi lw'ebikuta, okuva n'olwaleero mbaggyeko ekivume kya Misiri. Naffe Mukama tuli bibuulira abaana baffe, tuli babuulira, tuli bagamba, balitegeera nti mazima ddala yali Katonda. Leka wabeewo wano omukyala abuulira omwana we nti gwe mwana gwe yali Katonda, olubuto lwali lwambula. Y'ensonga lwaki nakutuuma erinnya lino. Bazadde bange baŋŋamba twakutuuma Asiimwe nga twebaza Katonda. Twali tukuwaddeyo ng'essaala zikyuse, omutaafe omukulu awone, mwenna bwe mwawona ne tugamba Ruhanga Asiimwe n'ofuna erinnya. Ekyo kijjukizo kiramba weekiri ne Ebeni nja kimugamba. Mukama abaana baffe tugenda babuuliranga
nti kino kyaliwo lwa kino. Leka wabeerewo omuzadde abuulira omwana nti gwe diguli yo Katonda ye yakuwa basale nali sisobola kuweerera. Leka Mukama wabeerewo omuntu afuna ekyamagero akituuma erinnya. Leka wabeewo omusajja asimattuka embeera gy'alimu alijjukira nti mazima ddala abadde Katonda. Mukama nkusaba oyimirire ne bannayuganda kuba tukwetaaga okusinga bwe twali tukwetaaze. Uganda ekwetaaga okusinga bwe yakwetaaga ku mulembe gwa Amini. Uganda ekwetaaga okusinga bwe yakwetaaga ku mulembe gw'Obote. Uganda ekwetaaga okusinga bwe yakwetaaga mu kibiina Amini mu kinaana, kubanga ono omusajja aliko agasse ebikolobero biri byonna before independence and after independence abitukoze times 100. Times 100. Abazungu kye batatukola akitukoze. Amini kyatatukola akitukoze. Obote kye yatyo tukola omusajja akitukoze. Kati Mukama tukwetaaga okusinga bwe twakwetaaga ebiseera ebyo. In fact Mukama tukwetaaga nga abatakufunangako. Mukama tukwetaaga okusinga Isirayiri. Kubanga ate Isirayiri yo abalabe baayo baavanga bweru. Ne Mukama ffe omulabe waffe ate yatukulembera. Atujjemu amaaso. Atukulembera yennyini. Akwataganye ne Muganda we ne bakutulamu eggwanga. Ono afugira ggulu, ono afugira wano. Nene alinayo oli, nene alinayo. Agabanyako ne Hudu n'amuwamu n'amugamba kati gwe Kampala, gwe Kampala. Hudu naye yeefudde Hudu Hussein. Mukama abantu bonna tubakukwasa. Mukama tulabye bannaggwano nga bagwa. Abo abasajja Mukama twagala okubalabako nga bali ku ttaka mu linnya lya Yesu. Tulabye ku bajjena abakaaba. Mukama twagala tulabe ku bantu abo. Naffe tubakubeko eriiso evvannyuma. Naffe Mukama tubawe ku mabugo. Naffe si mu bubi. Naffe tubawe ku mabugo. Lwaki bo be bakubagiza ffe Mukama? Wagamba tetwewole ffe tujjanga okuwola. Si bo be batuwola. Tusimba layini tukola appointment genda kutuwola. Mukama lwaki ffe twewola nga wagamba ffe tujja okuwola? Naffe Mukama bajje kutubawole. Naffe tubasayiningireko ku mpapula. Lwaki siginicha zaabwe ze zisumulula? Naffe tubasayiningireko ku mpapula. Naffe tulina zisiginichazi Mukama. Naffe tusayiningeko either tugaane oba tukkirize nti gwe tugukuwadde genda okole kakati gwe genda otuule. Naffe bakitukoze emyaka 30 mu emeka. Naffe Mukama kati kikyuka. Naffe Mukama kikyuka. Bayibuli egamba naffe tulina okubeerako emitwe tetujja kubeera nga mikira gyokka. Bayibuli yegamba naffe Mukama bajjeko nga nabo balaajana nga naffe ffe tusumulula. Nange Mukama mbeereko eggulu. Nange mbeereko eggulu. Siba omusajja ali ggulu okumulaba. Wabaawo ne possibilities ez'okuddusa mu ddwaliro kasita omala okwogera naye. Mukama jangu otaase Uganda. Just abasajja batono bwe bati. Abasajja bafuusa abasajja e Uganda wano. Eggwanga balifudde kyonna kye baagala. Bwe bagamba wano w'ebigere tayitawo, wano w'emmotoka tosala, ate wano wa boda boda tetuddamu kukulabako. Mukama tukusaba gwe wennyini oveeyo nga bwe wavaayo ku mulembe gwa Yoswa n'okuba abasajja amayinja. Musajja ne yeekweka wakati mu lwazi, olwazi ne luwaabika yabika ne lumubba ne lumuta. N'adduka emisinde mu kibira naye ng'amayinja gayita mu kibira ne gamukuba. Talaba amukuba amayinja naye ng'amayinja. Bayibuli egamba Yoswa be yattira ennaku 2 baali batono kubaakubwa amayinja. Mukama lwaki tutuyambako n'okubba emmotoka y'omusajja ejjinja? Olaba ab'omwaluwa baagikuba ejjinja n'eyabika. Endabirwamu zonna ne ziyiika. Naye ate ejjinja eriva ewuwo. SFC beera bweti araati ne bwogezako bakuba amayinja tosobola. Naye Mukama amayinja ne gava waggulu ne gabakubira ku bimotoka byabwe nga wakikola ku mulembe gwa Yoswa. Batabule Mukama beekuba amasasi bokka na bokka. Batabule beekuba amasasi bokka na bokka. Bayibuli egamba bweti muyo mu Mirembe ssuula 2 Yekosafaati yo lwasaba ne bakkirira bali ne beefumita abaana ba Mowabu n'ab'omu nsozi z'e Seyiri. Amagye ga mirundi 3 beefumita. Isirayiri neegenda nenyaga emmundu, nenyaga obusaale, nenyaga golodi, nenyaga engato n'ebyambalo. Emirembe ne bagireka, emirambo ne bagireka eyo nga gikyuma, ekivu kyonna ne kijjula ekivundu. Mukama tosobola kukitukolera ku mulembe guno.
era mukama tukwebaza kulwa Ssaabasajja Kabaka mukama tukwebaza okumutuusa atira ne ku matikkira ge ag'omulundi guno tusaba omuwa obulamu mukama obwakabaka nnono ya Katonda wabawa obuyinza okukufugirako abantu bo Ssaabasajja Kabaka tumusabidde mukama oyo tumwagala nga Isirayiri bwe yayagala Dawudi oyo tumwagala kubanga wamuwa amagezi ng'aga Solomoni ye yakomya olutalo oyo Ssaabasajja Kabaka oyo Ssaabasajja Kabaka yalwana ye yakomya olutalo asolovinga ensonga nga tavudde mu kifo yatula n'atunula mu Buganda mwonna bw'ati ng'alina evvubuka emagere yalireeta tayogedde kigambo weerale mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo oyo bamuyita maaso moogi yalaba omuvubuka nga ffe tetunnamulaba weerale mukama omuvubuka kuva magere weebale mukama weebale kulwa Ssaabasajja Kabaka teyayogera kigambo naye twakiwulira teyakola press conference naye message yatuuka oyo mutabani wa Muteesa mukama mukuume ne His Excellency Kyagulanyi mukuume training agimaleko bulungi mukuume kosa agimaleko mu linnya lya Yesu mukama Dawudi ali mu training Dawudi bw'aliveeyo Zikula gy'agenda kuddawo Bayibuli egamba Zikula gye baamukuba ennaku 3 ng'anyooka nga baamukuba dda bagenda dda 3 days agenda okujjanga ebintu baabitwala dda 3 days weebale mukama Dawudi lwalikomawo Zikula gy'agenda kuddawo weebale mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo mbikuddeeza mukama tunakuweera obujulizi sisinkana abaana b'abantu abalumizibwa abanyigirizibwa ababuliddwa ekyokuddamu abatamanyi we badda abatamanyi kiddako mukama basisinkane mu linnya lya Yesu tunakuweera obujulizi weebale nnyo mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddeeza amiina gwali eyo ng'oyagala okwenenya gamba nti ayi mukama olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwoyo omutukuvu annuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa olwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina mukama akuwa omukisa olokose mwenna mbeebazizza mwebale kubeerako Andrew Baliddawa gwe oyo yabeerako yekka ne mubuulira ekigambo n'amala n'akuba ne mu ngalo ne musiibula ng'aliko ogu n'olaba wano nga waliwo omu ate ne muba viewers ng'abaddeyo omu oyo Andrew Baliddawa ne Uncle Sam abo baabeerawo nnyo kyova olaba siribeerabira kubanga be baŋŋambanga ng'olumala nga bajja mu kabokisi nga ŋŋamba naye wabula oswadde kuba obaddeko wekka naye ebigambo nze mbifunyeemu lemerako kwokuswala oswadde tosobola kubanga olina live nga mbaddeko nzekka naye genda mu maaso tovaako kuba nenkyankulinze era nga nzija ku lwa Baliddawa ne ŋŋamba waayi leka ŋŋende Baliddawa nninze ne Uncle Sam ne Baliddawa banninze munaaye bo ne basheyalinga ne baŋŋamba gwe genda mu maaso nze nja kusheyalinga ffe tusheyalinga nga bali aba so Baliddawa Andrew nkutumidde ne Uncle Sam then namwe mwenna mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwebale kujjanga ate kubanga nammwe mwali temunnamumanya wamma naye mwebale kubeerawo message mugitambuza message etambudde nsaba Katonda abakole bulungi mwenna yes mbaagala nnyo mweraba essimu yange eri +974 33 93 9639 YouTube channel eri simu Wile Bible and Politics video ngenda giteekayo immediately nga nvudde wano eyeggulo simanyi kiki kyagiganye kuvaayo bonna bagigezezaako yaganye katulabe oba eyaleero eneevaayo tujja gibawa bweneegaana ate tujja funa plan B Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire I sign out.